Jamie Culture yimirira wali ogenda leeta omugole omukyala. Nze Jamie Culture. Nze MC. Basooka kugamba mugole musajja. Sebo MC n'obuyimbi wampeereddwa. Nze musajjawo Maulana ku mukolo. Era nga njagala mpite Jamie Culture. Akuleetera omugole omukyala kalira tereera. Sebo Jamie Culture. Jamie Culture naye najjeewo omugole omusajja. Kati genda ofuuka omugole wali. Fuuka omugole. Nereka nedda tosobola fuuka mugole. Funayo akakyala. Funayo akakyala. Funayo mukyala. Just omukyala tumukozeseko just. Mukyala kyali mu mood z'embaga. Funali okumpi awo. Omukyala ngo uli okyagala bakuwasa mu linnya lya Mukama Katonda mu mwaka guno jangu tukozeseko just. Ate ffe twale okutaba mwaka guno ogujja. Tuliko amafuta ngenda Maulana omukyala oyo. Alwa jangu. Just. Jangu amatukeseka. Obugalo omukyala yewaddeyo. Mama jangu baby. Jangu sweet. Kali simple. Kali simple just. No abendi muleta. Mpola. Dindako pula. Leka nze mba muleta. Nedda. Amaddu. Ate tubikyusiza nze Jamie Culture. Nedda sebo nze Jamie Culture. Kati gwe jangu nangereka nze manyi omugole gyali. Gendo nango liye musi. Nze musi nze nteeka. Gendo wali oyite Jamie Culture agamba omugole omusajja omala otuule ng'omugole omusajja. Se omugole omusajja. Musajja wo Jamie Culture tumweraliikiridde. Era nga mwanesize. Tuula ng'omugole kati. Bakyusaamu. Ate batya. Kale. Nze mugole omusajja. Kuba akayimba. Waliwo omuyimbi gw'oleeta akuleetera omugole. Sente zo ne zitakusala. Kuba akayimba. Jamie Culture made. Pola. Ngali sabasaliza. Wira kwa sabasaliza bana melolele. Obulungi bwalinga ngali. Waji basina namune mbali sabasaliza. Ngali sabasaliza bana melolele. Obulungi Wira. Yo mambo tunulanga malaika tunatuna obadde tunalabika lero bentegedde ni malaika tite wemula mubira abantu kwemanyiza nti kwagala zeno mulungi wabo pula ogira otuula tetuula nze nkujjayo n'ogira kati ogeze kundetera kaddamu tukaddemu gwe muwamu mbadde saagala kaddamu naye onzizisaamu tuula mu kifo kimu ogume nkoowa ng'omuntu nkoowa okujja n'enzirayo kaddemu gumu pula saasira todda mujja kunkooya one more time Jamie Culture pula tewali kuwa bifaananyi waliwo yakuba kale njagala kakola kagwe kuba okay Jamie Culture made wazi omugole tanyuka wubira kubana ngali sabasaliza bana belolele obulungi bwalinga ngali sabasaliza bana belolele obulungi bwalinga ngali otunulanga malaika tunatuna obadde tunalabika lero bentegedde ntoni malaika today nizanja kwemanyiza nti kwagala sanga pula nakwerabira nedda ssebo Mama lindako tusooke twekubye serefi olwaleero ebintu bya serefi omuntu yenna ali ready okwekubya naffe serefi sookojje kati sooke nona mukyala it's a self nice masap obadde ki jjayo essimu y'abantu bagirabe nze mugole omusajja ate otya sooka otuleke namukko sooka obukaveemu ekifaananyi kuba lumu okay kati ngenda kuba ekisooka then oveemu kati sooka otulekemu
kwada ne microphone zamu. Bine bifaananyi byo n'abifuna otya. Ina ara tetakubisa ne Ate otya. jangu twekubye wamano. Jangu mwekubyemu ne Maulana. Jangu twekubye. Selfie. Bulijjo omanyi password yange. Ndikyaliwo era bw'ofanga gye nsooka otwala. Kamera yeeri. Maulana oswaziza. Oyina application lukunkumuli amatereera. Dekamba kube. Gwe nze mbakubye. Kavudde waliwo omulala yandiyagadde ka selfie. Waliwo omulala yandiyagadde ka selfie. Jangu wano omukyala nekubye selfie n'obukyala. Obadde kibaki onyingiramu nnyo naawe. Kati abasajja mbaagaza ki? Kwata. Lindako. Omukyala agenze. Dete simu. Lindako jangu. DJ nfunira akaziza bafana. Ziza bafana naye bamuyita ku mukolo. Aleeta omugole. Anti era nze yaliziza bafana. Nedda ssebo. Terugenda tawanya mukazi w'abandi beera omugole. Beera omugole. Pulo. Beera omugole. Neziza bafana naye asooka kulanya wa mugole musajja. Rakata ndeeta omugole omukyala. Yeah. Genda maaso DJ. Pulo. Pozinga ng'omugole. Pozinga ng'omugole. Tolinayo kayimba kalaavu. Keeko. Ziza bafana bajjirako. Kasire Queen. Kale genda maaso DJ. Pulo. Ate pulo ki? Ati omugole yeewanira kuba nze nayisezza bafana yagenda okuntwala. Oh my God. Leero ngenda balagako sabula. Bafana. Why be that fun party day? Why be Bafana magical party day? Yeah, Bafana. This one party day. Why Bafana we pumping party day? Why party now because of them party day? Pulo mugole wa Mawuya Gasia. Oye bafana. Ne Kabakko yaleeta omugole. Nze Kabakko gwe mugole. Obudde bwali buzibye. Bwali bukyalidda wali. Funa akayimba ka Kabakko pichi ya waggulu. Pozinga ng'omugole. Kabakko akayimba nga pichi ya waggulu. Ate tonyiigira. N'omugole yeewaanira ku banne. Bana nze simanya nkima simanyi. Yali amanyi nti Kabakko. Bagambe banno nti Kabakka nkima. Bana nze baŋŋambye mu Kabakko. Sabula. Pula. Kukatambula mpola. Noonya akatambula ennyo nga piiki eri waggulu. Nanfuka. Naye Kabakko yasooka kulanya wa muko. Mukazi wo ngenda muyisa bubi. Rakataka maje gakutaka kamukime. DJ onduyisa njagala. Pula mugole kamala fuka. Teyafuka. Nedda totaso. Kamala fuka. Yafuka nadda. Yalwayo kolinda. Teyalwayo. Pulo. Soko deyeri. Wamala ofuka nodda. Maje gakutaka rakataka. Soko deya bakaiba katandike. Katandike. Pulo mugole yereeta. Tota show. Yereeta atuuse. Obadde oyagala ki ekirala? Kati sente ze bamuwadde. Naye zaaki? Yazimusasula yazimuddiza. Ani gwoyisa obubi Gasia? Abantu mutyo baleeta ku mikolo. Kati ng'oyita Kabakko kati njeki.